Mwe, oluvanyuma lw'emyaka asatu musambu, njagala mpola mpola oyise amaaso tunule ku baana baffe. Tandikira ku ngatto, oyambuke ku ngoye ze bambadde, otuke ku mbiri. Bonna si muto si mukulu. Oluvanyuma lw'emyaka asatu musambu ng'awambye, oneko kaya yagambye bo babala ana mu ebiri, n'ejo tebaafuka nga bawambiwa. Bye njogerako basebo ne bannyabo, sikkirizibwa ku byogera. Yesonga lwaki buli gye ŋŋenda bateekayo amagye. Olunaku lwaleero twandibadde twogera jasi ku bya maama muzungu byokka, ne maama muzungu yategera ensonga. Olunaku lwaleero magambe tunuulira munno, otunye abaana baffe, otunule we wetuli, obale n'omuwendo ogwasasulwa. Kyanaku babe ntulo bagamba tewali muntu asobola kufuula muddu nga takozeseza gwe oba munno. Tewali munne wa Museveni wakozesa okujjako mufe n'alonda muddu bawulirira mwani n'agamba muleeta oyo n'amuwemmere n'amukusa ekisakiro n'amugamba genda owudise banno bona. Eriyo enkola gye bakola. Oluvanyuma lw'emyaka asatu mu musanvu basibe ne bannyabo. Wano wetuli mwe temulina kubeera baavu. Ensonga lwaki nawaayo neno obulamu bwange ne mbussa ku layini okwogera bino ebintu, kuba baganda bange embeera eno esobola okukyuka. Temuli baavu wano, we mutudde ku bugagga wano. Nkiddamu mwe abaana bato, wano we mutudde ku bugagga wano. Wano tutudde ku saabu wano. Tudude ku byobugagga ebyomwendo mungi bye bajjoba buli myaka etaano, mu myaka kumi, mu myaka abiri wano. Wano wamwe y'ensonga lwaki waliwo kaweefube ow'amaanyi okumekinga shuwa nti babajja ku ttaka lya milioni. Bino bye mbagamba abatendeta Museveni babimanyi. Bino bye mbagamba oneko mutumba tebimanyi. Tewali akooti nga kimbadde wano n'esiga obukyayi. Omulimu gwange gwa kubagula maaso, omulimu gwange gwa kulayisa na kyemalira kuwambula, omulimu gwange kwongerayo mubaka.